Mu katambi ke nkuleetedde olunaku olwaleero ke ka mwana mulenzi mutabani wa Bobi Wine, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, ng'agezaako okubeera ng'atulaga omwana ow'obuwala gwe yafunye ye gw'awulira gw'agamba nti gw'ayagala era ebifaananyi nga bw'ogezaako okubeera ng'okola ki ng'obiraba. Atuyiyeemu munnange akatambi n'antulaga nti munnange ono nze gwe njagala. Kitegeeza nti agezezzaako Abannayuganda naye ng'alaba tafiitinga. N'alaba nti alina kugenda ne Bazungu, which is not bad kubanga okubeera kusalawo kwa muntu ayinza okubeera ng'Abaganda abagezezzaako n'alaba nga tasobola kubeera ng'afiitingayo n'alaba ng'alina kugenda mu Bazungu. Oba okitegeera so nga azimukwataganye n'omuntu ogw'obeera ofunye. Kakati gwe omwana ow'obuwala ali eyo naawe osobola okufuna munnange Omunnayuganda bw'oba owulira nga weetaaga muntu wakwagala, wabula otambudde otya, weefuddeko otya, ebintu ebisinga mwagala okubeera nti mubifuna buvunyi mu basajja. Naye bw'obeerawo gwe ng'omuntu ng'olina ky'oli n'ogamba nti kino kinjagala okituukako. Biseera ebisinga mwagadde nnyo okubeera ng'akasente mukafuna mu basajja n'oba nga tolina mulimu. Beera n'omulimu okole then omanye nti ebisigadde binajja luvannyuma. Yoyo nno omwana ow'obulenzi Solomon Kampala bw'agezezzaako okubeera ng'atulaga ki ky'alinawo. Yoyo omwana gw'atulaze gw'alina era engeri gy'omulaba gy'afaananamu. Oyinza kukyogerako ki bw'obeera obadde olemereddwa Uganda akitissa ogendako mu Bazungu n'olaba ate ekyo kiri kitya. Ebiseera ebisinga omwana bw'avaayo bw'ati kubanga bangi bamwogerako nga bw'ali gay naye ate bw'aba avuddeyo n'atulaga ki ky'alinawo. So ebiseera ebisinga bw'oba nga wadde bamwogerako nti gay then kati atulazeeko nti yoyo gw'alina era ndowooza n'okwegatta beegattagatta dda. Oba okitegeera munnange akuba ebiseera ebisinga laavu ya social media tebeera nnyangu naye maama nga bw'omanyi munnange omunene abeera munene yaavaayo n'abeera ng'atulaga ki ky'alinawo. Byebyo nno bye nnyinza okukulagako olunaku olwaleero ke katambi ke nnyinza okubeera ng'ate nkulaga.